Ekitufu kiri nti Yakobo Oulanya ye njagala kusoka kubuuza before bwebajja Yakobo Oulanya ente bwebajja Yakobo Oulanya ku kisaawe kolo omulambo gwa Yakobo Oulanya gwalaze ludda wa gwagenze straight waabwe oba gwenda gye gwekonyeeko. The fact is enyo ye mwajira byengeerega ate yavuze dda kisozi ku faamu yaani ya Yoseki Bawolo tabasana mutano wakalekizi muzezize densi ya leta. Drone zange bili zingambye ziti esoka engambye nti bwe babanga batutte omulambo gwa Yakobo Oulanya ne bagutwale eggulu chance okuba nti omulambo gumwe guli ziri 25% 75% omulambo gwa Yakobo Oulanya teguliimu. Kiki ekizeeko eyempewo ze netinkuula ebadde ine ekigenderwa ng'eyagala kujjawo kofunye ejukudu wansi ekiri mu kirabe mchidamu empewo ze nejawo tenti nebikula buli kimu ebadde siginu kubalaga nti waliwo ekitali kitufu. Drone yekubire ngambye nti Yakobo Oulanya Museveni akimanyi nti bana basajja bagenda kuziikula entana ya Yakobo Oulanya bamujemu era drone ngambye nti omu possibilities weziri nti omulambo gukyali kisozi kibabaletede mbate mwachi kenenyeza bulungi yempewo esikudde okubalaga sigino nti nze siri mu kese wabula nzize kuba observinga balaga nti nina gendi gye bankwatidde. Yempewo eyo eyebadde sigino okubalaga bwe mbanga omulabo gwatu babaletedde kofini nga tebagibikudde kulaba kikiri munda possibility Yakobo Oulanya talimu era nga nekimuzise temukimanyi. Nchidamu, there is a possibility kubanga drone zingambye bili. There is a possibility nga mba temwali kude kofini kula mulambo gwa Yakobo nga atuse wawe. That was a signal kubalaga nti mu kofini siba demo mbade nzize kubalaga nti kofini njisure mbalage chechirimu na ye kofini te good day katundu wale kekakozechi kekabikusa. Chitegeza acha. Chitegeza mubantu mwe muve kubirozo bimulina ebye kisi. Kali kyesigala kali kya neno zisigala nouns. Yeso ga Biblia gandi eya Kaisari bya Kaisari nebya Katonda biwani biwa Katonda. Kati ba kutteja tata wola nyabamu kwata nabera mu house arrest mpaka. Era nabatani kolo kuisa mwe tagenda kuogera. Na ye njana soke mbaze kifana kitundo nyo. Mujukira nti omulabo bwatuuse. Abasajja bade bakututteko abade batugututteko mu junti ba A+ bonda ba SFC na amajeka SFC obwedda gatudde ku Yakobo tata Yakobo Oulanya ngataka mukiza okwogera ekigambo bwe bazze okutandika abakungu bazze okujja abakungu ba government obwedda bajja nga bogera ne muzeeyi kwe kuli noyo deputy speaker jina natulo wali muzeeyi n'abakirigwa bya mugambi noza badda mugambi mukuru batusonyi toyogera bintu bino ne bamuteekako nobody mau you're not relative to Yakobo Oulanya, you're a state agent who was sent to intimidate Muzee. But unfortunately Muzee bravery he stand on his two legs and said what he said at first yesonga lwaki kubanga mutunulire ono omwami yekenyini mau abadde tasobola kukyusa bigambo Muzee yayogedde. Ono nobati mau abakora nsobi na ayogera statement Muzee yatayogedde mu balugu alabo nanga batudde oyo abadde tavaawo nkiddamu Muzee ebigambo byayogedde ono abadde ayina obinterpreti nga mu luzungu kati abalugu alabasinga obunyumanya oluzungu ono abakora nsobi ate ne Muzee ndowooza abadde counters alike empewo ebigambo abyogedde n'atunuulira ono alinda ono byayogako Muzee yaliko mu gavumenti z'obote kati n'alinda ono ayogera ebigambo bikyamu. Ile chovuna nti ona tutte time nasoka na asiko omuka ngaga nimbechi. Na ye babade genda bakubira mawo mutemu no omuntu. Na ye nga omanyi omukalu kalu tajja busera mawo ebigambo bya Muzee na abiddamu nga babyongedde
echijja chijja.